konga bamaze okutuuka tulaba abasawo oba abaana b'ewaka nga bazuukibira abagenyi baabwe era nga bulijjo. Lubereberye waliwo kigambo, kigambo naba wali Katonda, kigambo nafuuka Katonda. Ebyo nno biri mu Bayibuli, nange nafunye ekigambo. Omwana yangambye ekigambo, nakati kifuuse ekigambo. Abantu njagala oyerekere ebyawandiikibwa, ebyawandiikibwa tetakamiza yaleese Bayibuli gireete ajayagala. Njagala oyerekere ebyawandiikibwa tatanga omwana aleeta etakamiza bwogera watya tunyonyole bwe tugenda akati wajja kutambula bw'oti ogende mu kiraalo ekyolubereberye bikola ekiraalo ekyolubereberye bikola okwata ebbeere ebyabirimu ennya ebbeere ebyabirimu ennya ennywanto ajja kutambula y'asatu mwemu ennywanto yameka asatu mwemu asatu mwemu wa Bayibuli wagamba nti mwabanyiridde bwemutyo kati ki ekibayimiriza musana nga nange omulaba baataddewo weema ensi yona neddamu nti amiina taata lubega najja nanyambako katumwaeyanziza okugema nga kuwedde abako baayingira ne babaniriza n'essanyu eppitirivu. Lubereberye waliwo kigambo, kigambo naba wali Katonda, kigambo nafuuka Katonda. Ebyo nno biri mu Bayibuli, nange nafunye ekigambo. Omwana yangambye ekigambo, nakati kifuuse ekigambo. Abange oba kati nkole ntya, kati nkabirirwa nga mwana, sirina kye njula bange ndabirirwa. Kati nkubye mu bweyuba lugendo, abange sindaba natuuse. Kati ngabirirwa nga mwana, sirina kye njula bange ndabirirwa. Kati nkubye mu bweyuba lugendo, abange. Abasawo nga bamaze okukebera abagenyi baabwe baakomawo okuwa results ewa taata okumanya ebifudde mu bagenyi baabwe. Kale banyamu kulika amakubo motoka ze zibonyebonye n'ebinya eradde banyamu sansobala babanyabo kale banyabo kulika amakubo motoka zibonyebonye n'ebinya dengo omusawo omukulu era kulaba waliwo ebiremye bannange n'obizuula nembizuula ozudde ki naye mukulaba nabyayo babiri abatali bulungi osanzeemu babiri abatali bulungi bali mutambuze lwaki muze n'abalwadde wano wama dokita wanjita njagala ombuulire asooka yalwala bulwadde ki taata omulwadde wange asooka nsanze alinamu obulwadde bwa tokayoloje oba bwe bulwadde ki obwo bwe bwensangi zino taata toja bisobola bino byetamala agendako era mwabaasoma omwana neeriridde keswaga wangi kaakati bw'oba yalwala tokoyoroje omusalidde magezi ki taata madde nsaba muteekeko ekicupa y'amazzi sebyuma werekera omusawo agende ateekeko ekicupa eri mu mulwadde kyekyo musawo sebyuma abewuwo basanyuka bulungi
That's what I said.